Amina. Tuli ababulizi benjiri ala Bible evangelism. Ekitongole ekisobola abaisiramu okubanga kibayisaamu eggaali okubanga bawulira si buli muntu nti abuulira omusiraamu naye waliwo abatendeke abayisaamu eggaali be baffe abasobola okuwuliza omusiraamu n'atya naye abaisiramu ababuuliza ab'enjiri abaasooka abaali batamanyi bigambo bino bwe baabatuusangako ebigambo bya Bayibuli omanye ebigambo bya Bayibuli bye by'amaanyi naye olw'okuba nti bali baakolanga ne baleeta olulimi oluwalabu bano ne balowooza nti bali be boogedde binene kumba ebyabwe byebinene okusinga ebyabano naye ebyabano bakyusa olulimi fankihu n'ogaawo baagambye ki kumbe temuli makulu kaakati essaawa eno seeka tumuwadde eddakiika 25 n'akozesa essaawa namba naye nga omulamwa tubadde twagala kumanya kubanga yaguleese nti olwaleero azze kutuyigiriza kuba katonda abangi katonda ky'omutuufu ateekeddwa okusinzibwa wabula ye abangi tabatulaze atulaze katonda gwe bayita Allah ow'abasiraamu gwe bagoberera naye njagala otegeere nti bakatonda they are many waaliwo katonda gwe bayita asera wamusomako waaliwo katonda gwe bayita dagon oyo w'abafirisuuti waaliwo katonda gwe bayita astalos oyo w'abasidoni waaliwo katonda gwe bayita Allah oyo w'abawarabu bano gwe bagoberera waliwo katonda gwe bayita Atemi waliwo Jupiter katonda w'abaroma waliwo ne ali ku kibiriiti gwe bayita Swamina Layan oba Krishna kaakati ate ne waliwo n'omukulu w'eggulu atuula waggulu ennyo gwe bayita Yakuwa oyo kaakati bakatonda abano abangi katonda abamanyi nti gye bali naye bayaaye si bakatonda era yayimirira we bali ng'omulamuzi abasalira n'ababagoberera bonna n'abattirawo bwe tusoma 82 emu zabbuli etuwa amawulire gano amalungi okuwulira eyana ekyamanyiro ojja kukozesa speed 82 meka 821 zabbuli 82 82 okutandikirawo egambye bweti katonda ayimirira mu kibiina ky'abakatonda kati waliwo katonda ayimirira mu kibiina ky'abakatonda asala emisango muki mu bakatonda n'abasalira emisango kati eyo yeyeetaaga okumanya wabula waliwo katonda ono asala emisango naye ne wankubadde waali ekizibu waliwo bakatonda ate balina ne bannabbi bano bannabbi ba Allah boolaba wano newakubadde nga Allah si mulamu naye katonda ali omu kati nyumya ku mukulu wabula ate nina okumukulaga nga ntandika ntya 10:10 Jeremiya 10:1 10:10 egambe weti mu 10:10 mulumba nja kusaba ebintu bino singa obadde n'akasimu wandibirikodinze kuba bikulu ate birimu ebibuuzo ogenda kubiwulira tojja na kusaala magalibi egambe etya egambe weti naye mukama kaakati batulaga katonda omutuufu
gamba na ye mukama ye katonda ye nyini wachi owama zima katiba mutulazi tina ye mukama ye katonda ye nyini owama zima na yongera katia o ye katonda omulamu ekisoka ye katonda omulamu era kabaka akolachi atagwao kena maso enseka nkana ochido lwachi olobu sunguwe mpulina sana mawanga ee hey. Tegayinza kugumikiriza ee hey. Kunyiga kwe tenda kuhidefe egambe bweti ee tia bwemuti ee hey. Bwemuba muba gamba nti kakati bwemuti bwemuba muba gamba bakatonda abatako la gulunansi wali waba katonda obuzibu baiti wakati bakatonda choka tebatonda tebakola gulunansi katakati bakatonda abatatonda chi bakatonda abatatonda gulunansi ee abo ee bali bulamunsi nokuva nokuva wansi wegulo kakati ojja kucheera olunaku lumu ng'onoonya Allah nga tokyalaba musiraamu n'ogwa musinza nga ne Allah yennyini tomanyi gyali nga ne kaba tekyaliwo kakati oyimirire ng'oli bwannamunigimooti ng'oyita Allah naye nga tawulira ye bannange Muhammadi tyawo aba tetumutegeera kati abo bakatonda abatatonda balibula wabula amawulire gano makulu ono omukulu mukama katonda ow'amazima bakatonda bonna baalagirwa bamufukamirire newuunya omukulu ono avunnama bulungi naye avunnamira muyaye agwa wansi ate noovunnamira Allah n'oyonoona ekyenyi kati katonda ono omulamu bakatonda baalagirwa bonna bamusinze mpulira firimu 9:7 Zaburi 9 kakati nno bakatonda bagenda kubalagira basinze katonda egambe bweti mu 9:7 egambe etya bakwatibwe ensonyi bonna abakolaki abasinze ebifaananyi ebyole bano baseeka abenyumiriza olw'ebifaananyi otyo mumusinze ye akukanziriremu mumusinze ye bannange musinze katonda mwebaani mwe bakatonda mwenna kakati bakatonda balagiddwa basinze katonda kakati Muhammadi oyo Allah alina kusinza katonda omukulu so Allah tasinzibwa era okumanya ngenda kuleeta aya seeko mbuulire newuunya ku Allah ne Muhammadi ani mukulu sooka omumpeera omuzinda hadiri yata nomusa ulire ekibuuzo Muhammadi ne Allah ani mukulu kubo suratul hadidi yata nomusa aya esooka neyokubiri neyokusatu kwayo Allah huwa al-awwal yawrubirebirye wal-akhir yawkomirira hadidi yata nomusambu aya esooka neyokubiri neyokusatu egambe bweti etya yangu kabika biwaula Allah wanji byayawula Allah yani wali byayawula Allah ebiki nga bimutendereza ebyo byonna ono aleeta bifuu nsono saaka yansobera bwomusaba ekibuuzo kigolokofu aleeta kaliyo mbuuziza ku Muhammadi ne Allah ani asinga munne ranka mupeere mike owange ogumiikirizanga aya zimala okuggwayo mutono nnyo soka osome nga weetandika esooka neyokubiri neyokusatu genda wakale muwaaso genda okukuzinga ogenda kutya nze natendekebwa wembeera tewaba musiraamu asobola kusaala kankubuulire ne gyembeera abasiraamu basenguka buli lunaku ne bava mu mayumba wali waliwo omusajja taligaana
omusajjoli bannange toyinza kusaala musa noyazina basenguka mayumba ne bangu agambye atya byayawula Allah ebyo ebiriwa nga bimutendereza ebyo byonna ebiri mu ggulu ne mu nsi mpulira naye y'oweekitiibwa omukakasi ow'ebigambo aha ye nannyini bufuzi bw'eggulu n'ensi Allah yagaba obulamu era yabuggyawo Allah otyo naye muyinza ku buli kintu aha ye ye yasookawo era y'ow'enkomerero olwani amuwaana waliwo ebbali wali yoye yasooka y'enkomerero waliwo amuwaana ali mabega wanju Allah ye yasooka owaayi eweddeyo ebadde ekyagenda egambye nti ye yasookawo era y'ow'enkomerero ow'okusigalawo obugenderevu kaakati wuliriza ebiga lindako seeka katono omukulu ono agamba tendo waliwo amuwaana ye yasookawo y'ow'enkomerero yebyonna byomunnamira kyokka ate bwe tusoma bayibuli ate waliwo era ow'olubereberye ate obuzibu ono si yayogera kati seeka ngenda kumusomera ombuulire oba Allah ye yasookawo noona agamba ew'olubereberye baaliwo babiri mwanyina lindako okumuwa 17:1 egambe bweti mu 117 kubanga Allah agamba ew'olubereberye ate tetuyinza kumuwakanya nnyo kubanga ku lubereberye tetwaliwo kaakati ate tulina kunoonya abaaliwo obaolubereberye batubuulire obaolubereberye baaliwo bameka kubanga ne mu bayibuli yesu ayogera bino mwemu 17 agamba atya revelation agambebwa ati yesu yokana agamba tinse bwe nalaba yesu bwe namulaba yokana agamba tinse bwe nalaba yesu negwa ku bigere nga afudde bwamulaba era laba sorry agambye nti bwe namulaba nengwa ku bigere ng'afudde nateekako omukono gwe ogwa ddyo kyokka ye yankwasa ddyo ng'ayogera nti wulira ate yesu bw'agamba yokaana totya yokaana totya nze w'olubereberye amuyimusizza awamba nze w'olubereberye era ow'enkomerero ate nze w'enkomerero era ndi mulamu newotakirira birala kaakati seeka Allah agamba ew'olubereberye ew'enkomerero ne yesu agamba nze w'olubereberye era nze w'enkomerero baaliwo babiri ne Allah ku lubereberye mumpere mike oba kuliko omulimba eyo kalaamu yeremiya 88 eyo kalaamu ya bulimba kino ekiri mu Qurani kyekituufu eyo kalaamu ya bulimba ati kaakati kubanga aya agambe nze w'olubereberye nze w'enkomerero nze mulamu era nze ebiri mukulu ne mu nsi bintendereza kaakati waliwo ali emabega ateekamu amaanyi ye yasookawo yewekomerero bimutya byonna ebiri muggulu ne ku nsi ate Qurani yavaawo bimuvunnamira Qurani yavaawo waayo yava eri Allah Jibiriru ng'agireeta eri Nabi Muhammad Muhammad yatugamba kaakati ate oyagala kutuusa ku mulamwa gwa Qurani Qurani eyogera omanyi nze natendekebwa bw'obuuza ekintu tewali kyesimanyi obuuziza Qurani yo yavaawo ate ng'eyogera 74 okuleka ng'oga nti ate wano bya bulimba egambe bweti mu 74 egambe etya 25 teri eno Qurani eno Qurani temugiwuuzanga teri kirala wabula kigambo kya muntu so si kya Katonda kaakati ate ogwo otugamba nti eva wa Katonda kaakati ffe abantu ffe tulina okunoonya kaakati ow'olubereberye Allah agamba waalubereberye ate wankomerero kyokka ne yesu aga nze nasooka
chokate bwe tugenda kukitabe ekirimu oluberebelye omanyi Kurani terina luberebelye aa yeri nalifatiha ekitegeezo oku ekisumuluzo alfatiha cheka mupe omuzindaalo Kurani erina oluberebelye toyinza kutegeera waluberebelye nga tolina luberebelye sura alfatiha yeggulawo ركن من أركان الصلاة. سبوزي زابي جيبي غلاو. كلانا نانجى بنيه ديكي وان. وانو نيجي سومنا. بيو. نيجي غلاو. أي نيومبا. نيجي غلاو الصلاة. الفاتحة. الله أكبر. نزك الفاتحة. ركن من أركان الصلاة. بعدين بتجي الصلاة. إلى وراء جسومي. الصلاة يبى يبانفو. أتاي تامو يتامو يبوسو. نسيا بوسا كوسكارا. نسيا بوسا ندندي وانو. إبوسي زا. وانو مبوسيا مو. مورينا تتابي تورو بيري بيري. تورو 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 بيري بيري. أو كاتيزاي. إجيل بوسيا كاغامي. إبوي تبي تتشارينا. إجيل مبوسيا مو. واي. سورة الفاتحة. واي. واي يانت. واي. كاغاتي مبوسيا مو. تبايي نارو بيري بيري. Katiyo musimu Toi isa kuteke na waru mele meliye Ngaate tolinaru mele meliye Olina kumwana mele meliye Osoko teke na waru mele meliye Kakati watuke na waru mele meliye Katiyo nda yogera 126 Chokamu ya baa yogera Atita yogera yeka Akula gangani na baa yogera na vu Ate ala tarina vanyumia Wahidari omu Ebitu yonabikola mukama Na yenga lewe ganti abikola Ate tichula babu abikola Agamba atia 126 Igambe mweti hey. Katonda na yogera ati Chokete andike kuragari omu Katonda na yogera atia Tukolo mtu mungeri ya fe Ate na ala gangari na wawalala Tukolo mtu Mungeri ya fe, mochi. Mochifana nyecha fe. Okwane wali kutesa, wali kumeza. Baba malo kutesa, ne baba chimu. 27 ya tena afukomu. Katonda na tondo mtu. Ya, mochi. Mungeri ye. Mochi. Mungeri ya katonda. Mwea mutonde la. Mwea mutonde la msajja na umu kazi. Kakati katonda abantu mu. Mochifana nyecha katonda. Atemo ya tutonde la. Umusajja na umu kazi. Chokate mwa tunuli na mukazi ate tafana na musajja ate fenna tuli mutifana nchi akatonda kubanga anza mabera agange butini ate omukyala aina manene waliwo ne yeba kakubulidi we nasindika ne mukatanda kabana nga tatawana na kuzuka yebwe lwazi otukazi yayoka na alikasuka ligala wuu kakati Chara Kakati ate Wali wakatonda Ata yonsa Chokate Tumuitatata Ate simama Katiseka njaka notekele bino Katonda tata Kubanga Yesu Mweyaliaga atuwe sala Yagamba Musawenda wemuti Agamba ata mukaga muenda matayo Egambe weti hey. Mukaga muenda matayo Eee hey. Yesu agambe bigambo bino. Mpuri na mama. Kale musabenga bwe muti. Tugambe tutya. Kitaffe ali muggulu. Oba mama. Aa. Agambe atya. Agambe ti kitaffe ali muggulu. Erinnya lyo. Erinnya litukuzibwe. Ndabwo okomawo. Kakati atya muggulu teri mama eri taata. Waliyo taata. Chokato omuzimu. Ata yonsa. Ugai. Ya kula atia atio javai tibwa katonda kubanga akore mkusuka kutegera ku atibu ya liye yogena kumu baibu ya la mwe 1-2 Isaiah ye gambe weti ulira kwe gulu ya gambe gulu ulira elate go kutu kwensi tu ulira kubanga mukama yogete agamba chi na yonsa nendela abana kati atai nebe Chokate sala tuganti mama ali muguru aha Yesu utajituwa angako agambe kitaffe chokate wana agamba nakola chi na yonsa nendera abana bwana bale okubalera ne banjemera ne bafuuka basiraamu nenda bayonseza kakati ate kino ekyokuyonsa ate nga musajja kizibu ate bano bakiyita kya bukafiri Iwa lai katonda waba na inama baby
wallahi ago majini ne batisha na majini chokate baseka tebatambusa buongo kumanya ati neka inayo baja tebana bali na mabere munana atona ayo agambye nyosa akeye akaba kasukira ajiseka bamugatia na ya yosa wallahi katonda tayosa atenda mchala we yamwa mabere ni gamu kwako tayina malala inga ina manji akasukira ne bisoro embisi yajiwa munana oba munana eh entenaji wana aina mabere manji buli bikabi lina agabana ko asobola okuyonsa kakati wano bakatonda abangi bangi nyo ekizibu ne mukulani kyebali abangi chukate kulani etulaga nga ate abaleeseyo Muhammadi ate bano batugamba mbu bakatonda abangi fe tetubamanyi kakati mwanyinazi wanji musoma ndowooza kambuuze baseeka bakatonda abangi be baluwa 2:12 paka 14 suura ya mumin habili musati kuminapi hati waliwemu kati hati kuna hati ya kati haa wala kadi halakna linsana minisurala tilmini tuini thumma jaalnahu nutfatan fi kalalin makin thumma halakna nutfatan halakta fahalakna halaktan mudagatan fahalakna mudagatan izwaman fakasawna lidama rahman ثم ايشانا هنا هلكا نغفرا فتبارك الله احسن لهالكين كاتي اتبع تبارك تجيرا كاتي ونوندا ومبيونسي نابي فودو لابوات إيجامي بيتي إيجيا مزماتوا كلاموتو أدم شوكما نواتو غامبا بلاتي ألا واحدة كاتي اتبع نواتو غامبا تياتي تواكورا اتبع نواتو غامبا تواتي كاتوا نبلا لوابلا ألا كاتي ونوانا غال مزماتوا كلاشي Tuwakola umotu Adamu. Ngatukola chi? Ngatumo jamu bomba. Oluvanyuma. Oluvanyuma. Netumo fula amazi agazala. Agali uwa. Agali munabano mnyuevu. Bado watu kamba ala aliyomu. Otyo. Oluvanyuma. Hey. Netutondo kuva mumazago. Juki late haya tegambia neentonda. Olimba. Egama netutondo kuva mumazago echi. Echi sai sai. Ate atene tutona mchisai sai echi echi nyama eleba na kamanji otyo oluva nyuma eh ne tutona mchinyama magumba ate ne tuambaza magumba go enyama wewe nyaya atete gambia ne nyamba za e kama ne tuambaza magumba ge nyama otyo we tuamala obabwe namala a a chiri chitia we tuamala eh ne tumutandika olutondo olulala kakati ate aye ndake nyumira e gambia echa kale ya tukula katondo yo omuchi omuluchi hey. Okusinga abatonzi bonna kati ate waliwe ya tukula njo ate na asinga abatonzi jukira bana abatonzi bayiti abatonzi kubaba atonda kakati njagala kubaba seko omusindalo nge kino kye kibuzo katonda ya tukula yani nasinga abatonzi abatonzi bebasinga okutukula mumpeko omu musoko mpe yasinga okutukula n'abatonzi beyasinga nze kukubire suratu rahmani ya 5:5 aya ya 7:8 tabaraka smu rabbika dhul jalali wal ikram suratu rahmani ya 5:5 aya ya 7:8 tetuyinza kugana ansa ya musajjulu kubanga taata we bamuziika ku muzikiti gwa gadafi supreme council kiregeza byaleeta bya kisiraamu Ena tusegeo kutu, tulili ansa ya seka mrumba. Nete hata wele seka kasi mrumba, wuna mrumba mpango wadulinda. Usila mbo na usibide chinyu kumusakyo. Ena wana juru kuka, usila mbo sika gembango. Tewali mkumili za mbulala. Aliyomu, uyu. Kadi katulame? Egambe weti. Hey. Likulu mizipua. Juki na mbu njagala. Katonda ya singo kutukuna nene ya singa kakati ate ansa yeno ligurumizi bwechi nelitu kuzi weni nyali amu kama awo ee bari wako badi weni nyali amu kama awo litu kuzi dwa okyo nanyini bugurumifu nechitibwa nikwayo ansa mumatinde kati yetu nyigiriza aji
aya yine ga tabaraka smu rabbika dhul jalali wal ikram bali wogera kuri nyali ya Allah oya tonde kuru nensi kakati echidala nechino chikuru kubanga nze mbadde Musa njagala Katonda eyasinga okutukula nene yasinga wabula ate seka alese ne bigala naye yalese tukitambulireko kubanga agambi litukusibwa erinnya lya Allah naye jukira Katonda wafa alina erinnya ate sirimu mangi wabula ate ono agamba nti erya Allah lye likulumizibwa ngenda kumuddisa omusindaalo gumu seka mpa erinnya lya Allah Quran oyagala erinnya lya Allah mu Quran nga yeyogerako alindako Allah kiki mu Luwarabu mu Luganda ati Allah Luwarabu mu Luganda kiki omusukuru suratul ala ya kirana musanvu aya esoka Allah gaba nabi Muhammad sabbih isma rabbika al-ala الذي خلق فسوى ندرتني يا الله او وقرو وقرو الله تولي وكتنا مولانا كجهي الله غامبي اي سوكو تكولين لينداكو سوكو زيو مزيندا كوباندا اتشغامبو ولا تشغامبو تشارو ورابو تشارو ورابو اتشغامبو الله تيتغيسا كاتوندا واو واو مايك نابو واو كان خالقو وسبحان الله يا ساتر مويدا اي كغم بين الله ما اسم الله خالق كل شيء يتوند كل شيء ديكو ايرينيا يا اوتوزي ني او ياتوند ايرينيا يا ويبانغي يا الله اتوليدا خالق دينيا يا اوتوزي كيتوند اي خالق او ياتوند ايرينيا ياني كاتي كاتي غو بيفور اتشغام خالق كيتغيزا كي كوتوند اها اي ياتوند خالقين harikina batonzi uzabuza nawe khaliku kitegeza mutonzi okutonda kiba khalaka al khaliku man khalaka kakati mutonze yatonda ma huwa ismuhu huwa allahu erinnya lyoyo katonda omutonzi ya allah ati kakati gweseka omanyi wamanyinga kutuga wayo mayika awuze wayo mayika oyo somera misi ya uwa bitabike kati nsoka na Allah abiri kumi na nya Quran abiri kumi na nya egambe weti mu abiri kumi na nya agamba innani innani nazimanze ana wa navunula Luganda somo Luganda egambe bweti aha mazimanze nzani dalanze Katonda kakati wano waliwo ekigambo Allah innani ana wa ekirungi kyekigambo Allah bakivuunudde nebagamba nasimanze Katonda ekitegeeza Allah kitegeeza Katonda bampeere mayike ndi mukyamu oba ndi mutuufu kakati wemaze okutegeera Katonda omutonzi Quran gweyogerako erinnya lye ya Allah kati bwoba owakana Allah sirinnya ekola bwoti so Quran weeri era ebiwandiiko byayo byeyogerera esula ya asatu mu emu kumi n'emu sharihi yaayo soma ayo usomene sharihi abantu bawulye Katonda eyatonda yaani ulihizaera mpuliriza kati kwa ansa bino byogenda muwewuuza ekiga onadikatigatigambobasome bwino toyoweyagakikozono bagenda kusoma ekigambo nikutonda ne Katonda binebyanjawulo kati atekatonda eyatonda yaani kasabi bwomala bayibo yino otuwa Katonda eyatonda mugenda kumukuwa soko ulye kulali kyegambo soko weyo mike asatu mwemu kumi ne soko weyo seka ogenda kusoma soko weyo ogenda kusoma goino muze muzinjalo nja gukuwanga mu time yange mwanyi nazi wanje biri kumi nkaga musatu surati al-baqara biri kikumi luganda wewe usoma aganda wa ilahukum ilahun wahidu la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim kati wale wakoze sense kigambo ali ilaha naye omuntu ono kyagamba atya ate ebigambo bino ate Allah yabyogera kyekyewunyisa
Chukate Allah ateba nukuna sinzanga katonda chovola wabano mbote mate geda katonda atali katonda ategu baitaye chovola wanamagati ate Allah jakuloko kare kaba siramu mumulido agamba atoru gandu bili chikumi meka katonda hey, chikumi nkaga musatu wa ilahukum ilahun wahidu la ilaha illa huwa rahmanu rahim egambe weti aha ne katonda wa mwe chukate ayo gena Allah agamba atya ne katonda wa mwe yani ye katonda aliyomu muchi mwabwa katonda we otyo tewali mulala wabula tewali mulala wabula wabula yeka wabula chi wabula ye yeka akola chi omusazi omusasizi omusasizi alina alina okusasira okubuna omusasizi omusasizi aha alina okusasira okwenjawulo kakati bampeera omuzindalo endoozi yani aha madamu yasomye obulungi era bwino bwali katonda omusasizi era nga ye katonda waffe Bible, I mean Quran, cheyogedde buliimba mazima yani nani ayogedde mazima ayogedde mazima kumanya mazima soko sayo Mike soko sayo chini ya chisomedwa shukuru soko sati abantu katubabuli omuzinda alokusoma leo gukoma wota tulia abantu katuongeyo soko ria omuzinda alokukoma leo gukoma wo soko vwa kwate Mike obuzibu tweta agatumanye okusoka ani ayogera emboozi eno kati emboozi etandika bweti wa ilahukum ilahun wahidu la ilaha illa huwa rahman rahim wa egambe etya mama egambe bweti ne katonda wammwe yani ye katonda aliyomu owaki mubwa katonda bwe ate kansoke mbabuulire ayogera bino ye Allah wat agaba tusi Allah mpanikire mukono sulugani sikambia musasira nokusomesa Qur'ani yakka kumbaka Muhammad Allah agambo mbaka atugamba otro Allah message ya jisa kunabi njakala katonde yo yani aliyo mnafizwa kosa asatu mwe mu 10 na yemu winda haye weshere soko yo inabye duka nenda sila chenzu kana chenduka wabula weba de byasome wenanze soko weyo we nenda ku bali yake mtwale mukuru seka nzize mburungi emboze ajoge ni Allah ni Gai Muhammad kakati Allah wa watu kamba tarutula ganti yeye katonda ono chenjagale mulaga ya gamba wa ilahukum ilahu ni wahidu la ilaha illa huwa rahman rahim nzivunulia mama egambe weti ne katonda wa mwe ye katonda liyo mumu bwa katonda bwe ani ayokela Allah kakati atelu acho sinza Allah nota sinza kwa kugamba ayo shabi katonda bwa aba yeyo gerako nze mukaka mpili kufa kati kakulaka katonda bwa ayogera egambe weti mpili kufa egambe weti aha mpili mukaga biri mukaga biri esebu etugambye nti mukam katonda nayogera ne Musa katonda ayogera ne Musa agamba atya namugamba ati nze yakuwa otyo nze yakuwa ekisooka nalabikira Ibrahim Isaka ne Yakobo ngani nga katonda omuyinza w'ebintu byonna ono alabika yalabikira Ibrahim nalabikira Isaka nalabikira Yakobo nga katonda waki omuyinza w'ebintu byonna kakati katonda bwatyo bwayogera kakati obuzibu Allah atulaga omulala kakati muvo kyokugoberera omulala Allah gwatulaga ate ne tusinza Allah waliwo layini gye njagala wansome 9:23 9:23 kati ndeeta Allah ddamu okwogera egambe bweti mu 9:2 Allah nakati wama halaka zakara wali untha kandi abamusiraamu kati yo si Allah yayogera sona egambe weti etya ndayiddeyo yatonda eki ekisajja naki n'ekikazi kati ani alayira
Allah Nzirijamu Egambe weti Ndayidoyo Kosho gambi aniala hida Allah Alailani Ndayidoyo Kati olaba ati Allah inakuwa asongako Alailani Ndayidoyo Eyatonda Echi Echisajja nechikazi Chokate katonda Baba alaila Tala hida mulala Aha. Katonda bwaba alaila. Ah, nze. Kakati ndayidoyo. Chukate alla ya alaila. Kakati atende tuleka kwa alaila, atende tusinza alaila. Awe wali obusimu. Otegede. Chava tugamba 22 45 kitabu cha Isaiah 45 22. Kati watu bwa alaila nga katonda 45 22 22 Egambe Egambe mu 22 Muchi Molokoke Mwe ekomerezo nesensi Wachi Kubanga nze katonda So Sote wali mulala Nera iri demwene Akoze echi Nera iri demwene Echi Echigambo chivote muka mwakange Ate muchi Mwotoki nivu Sete chini kumawo Nda Ganze Kata yesu akumofisa Nda zechi Buli vivi Nili kulachi Nili mfuka aminida Nabuli Buli lulimi Nili kulachi Buli lairanze Chenero watu wakanga Kakati atema Nebale kamino Atene pakopene ne mirala Kakati ono ala Yala ino ono wafe Ela chavamu la ilaka Ndaite katonde Ela tonde chisaja ne chikazi Kakati pano mfocho kugenda Pakopene ne kandiye Ala kwa ala ila Ate pakopene na ala ila Nebakole nsovi Mwakula alwa ya ansanyusa Yave ya njulida Bano Ye ya njulida atia 41 6 Sera tufusirat 41 Ya 6 Ye ya njulida Nene mwe ya njulida Era ye ya njulida Abasakya baringanga abatamani Egambe weti Aha Bagambe kwa Muhammadi Zilijamu Bagambe kwa Muhammadi Katiani ayo kero uyu Allah Agamba atia Agambe bagambe kwa Muhammadi Mpulida Ntimazi mazi Mbichi Nimuntunga mwe Atene kwa musinza Kakati ayo yensobi Ebayi mseweka Tuba katonda batato nda chintu Garibula Mumusinze ye Mweba katonda mwe na Bwana baka tonda mpaniki leko kumikono Kakati nse njaga la kuza yoseko Onewe jake kiono Mumukubuka ye itanyo wakabi Imbi ye Yatuki la darane uwa saadu uwa zika nabi Mbate nsaba Mfuna bwana baka tonda Anazima urukunga inano tuine mituwale Satu echintu echinkubi ensisi